Airtel enziriza ssente zange. Nabakoledde live ekiro ne video bugenze okukya ku makya ssaawa musanvu nga Airtel ennyanukudde. Naye nina ekibuuzo kye neebuuza. Airtel nze munnyanukudde. Kozimutidde zebalista timo tuyinza okugenda na ku internet olutalo biki nyumbaku kimufiirwa. Naye ate omuntu omulala talina ddoboozi lye nnina. Ezi zange muzimpadde. Naye ate omuntu omulala ye mumukoze mutya? Because Airtel complaint zisoose ku nze. Osegeera. Mutandise n'okungamba ng'omuntu yampadde ssente weyadde ayagala ozirivasinga. Omuntu anaayagalako ku rivasinga ssente of which ssente ze mwogerako zaali za nnaku ttaano mabega zaagenda dda ate omuntu omulala yabadde ampadde ssente ze ssente ze mwebadde mujjeko. Nga ne ssente zenkanankana zemukolaki naze muli mukujjako bonna olaba nga bucurumpanya. Naye ekibuuzo kyange kiri nti bw'obanze balisa timu ezange bwenjogera ozimpa katolo kadama ali mu kiyumba ye bw'anaayogera ezizaani agenda ozimuwa wangi ani agenda ozimuwa ekitegeeza muli selective mulina abantu emugamba nti gundi bwayogera tuwulira gundi bwayogera ere tujja kuwulira omuze gukome mu bulungi nsanyuse datist man respectin ne mumpa ssente zange ne muzinziriza naye ate singa abadde muntu mulala osanga teyandizifunye which is very sad and very worrying. So Airtel mwetereze mwetereze mwetereze.